Sebo nyine dwalo bayita Sara Medical Center wali ekitebe. Manyiko. Nze nyina flexi wange gwoinaniwo. Eh? Agwoinaniwo. Nekenzo wafe anko neyanza tata. Webale kunjagala. Webale kunjagala na katinga ntuse wane ro chanjagala. Ero chanjagala zero chanunirwa. Neyanza nyo neyanze. Tuyanza nyo presidenti wafe. Okutuga tanga buli lunaku netujja. Webale butabira na lugezi gezi na kwe kumikaza. Tusaba mukama akusokoze se byonna. Byonna byotusubira tukolera bitu. Akayimba akabyamu akawulidde. Tibambi nsaba mumpagire. Mujemu nguleko byentunda. Bambi nsaba mumpagire. Nga temuddamu. Bambi nsaba mumpagire. Bambi nsaba mumpagire. Mukitegedde ekyo. Ye kateke mu business. Ukateke mu siro yo. Kawulirizenga. Okitegeera. Kati abali mu laabu kwata kugoyagana nawe. Atanina kwata okuguru. Tingenda kukwagala ebinyuma kuba nsobola buli mbeera. Genda kukwagala ebirumya bajja bange. Genda kukwagala ebinyuma siriyati. Genda kukwagala ebikuwa masoko. Ebiko funyanza ebibyo bitebenkedde. Ofunye mukyala alimu buli kye wetaaga. Abakyala bakwesunga bagenda kufesa. Sizanyira ku musajja gwe mbakutejja kwafaana. Nti mwembera z'ekibuga n'ez'ekyalo. Nti nkise nti mmanyi n'okuzira eyinga. Nze mmanyi n'obeera liyo n'okuliita enyiga muli abakyala. Mmanyi n'onyiga ate n'osanyuka nsobola. Kyentegeeza nti nno nja kukukwasaganya. Kuba ntegeera laba ate ne gwe njagala nkulina kyangu. Genda kukwagala ebinyuma kuba nsobola buli mbeera. Genda kukwagala ebirumya bajja bange. Genda kukwagala ebinyuma bebi wange. Genda kukwagala ebikuwa amasaga mpulira. Ekisookera ddala mmanya kukola emirimu mu mpulira. Omwetoowaza omwesimbu omugumiikiriza. Mmanyi okusiba emmere y'omunyiga eno osaaniika. Nze nsobola okusiba empombo mmanyi n'otokosa. Nze mmanyi n'okwera ennyumba n'okusiimula mu mpulira. Okulongoosa engoye n'okwala obuliri. Nze mmanyi okubeerawo obuli omusaya. N'okwaniriza abagenyi mbitegeera nnyo muwulire bammange. Nze n'okubayimbira ne mbakuba n'akaluulu. Musajja gwe gwe ngenda okwagaza akajanja. Bajja bange ngenda okubakyala enjinga. Thank you so much. Banya batwesize emizigo mu mugongo. Amen.